Ati mwatulibade sanyo jerere ngomchala rema na makula ayimbira Bobi Wine akayimba eranga akayimba kanoka kumwagaliza mazalibwaage amalungi eranga banji bavuddeyo neba kuba ebituli ate mu rema nga bagamba nti omchala ono avuddeyo abukire Bobi Wine olw'ensonga nti ayina kashoke aka strings of love nenga sibituufu rema ono mfanfe wa Bobi Wine ni kuvada era amwagalira dalanga bochibulira so akayimba kano akaje ku ntobo ya mutima gwe kanka kulekere okewulirireko wano ku PROJOURN media era tewerabira oku subscribinga kumukutu. Happy birthday to you. Woo! Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bobi. Happy birthday to you. Happy birthday, Mami Chagulanyi. I wish you more blessings, more wins, more prosperity to you and your family, to Wagalanyi. Happy birthday. Blessings follow you.